abantu Uganda yonna abagala enkyukakyuka tetuli ku mbeera Uganda Zemwembo Julius nzalibwa Nabutunga Masaka Kalungu mu Buddu bino si bya Kabaka kwagala kukyusa kubanga n'Obwakabaka bweyagale Kabaka bamuwamba yaberanga n'abambu ab'amakumu mukyabalaba buliko omuntu Kabaka si muwambe anavaayo okwogera nze nina okwogerera Buganda kati naye munadawo ne mutukagaga bano bafuma Buganda bagamba obbye ssente empuuga ku bano bafuma Buganda gundi kikwataganirawo ekyo abasajja batuleke tubere mu sitwako kubanga tufiiriza abaana bangi wano baagala okwesimbawo naye bawulira embeera nga kutanale bwabeera ku bibi lwaki bakyaza onalebo Kakeeto ne balimu kyaza ate abo be bavubuka b'ekibiina ki National Unity Platform mu disitulikiti y'e Masaka balabudde bannaabwe nti okusanga ng'otembeeta muhoozi project mu Masaka ojja babuulira kubanga Masaka ya bannayuganda abatembeeta muhoozi project si bannayuganda bazibuzi bano be batumazeeko emirembe mu ggwanga eryaffe erya Uganda kyokka kyewuunyisa nti ate ku batembeeta muhoozi project be bamu ku bannakibiina ki National Unity Platform be bamu awo we batugamba nti abateekebwateekebwa Buganda beebuuza nti kati Buganda bwe yabateekateeka ate era eri mu kuteekateeka muhoozi omuleeta kubanga tulaba be batugamba nti Buganda yabateekateeka ate be bali mu nteekateeka ez'okwaniriza muhoozi e Masaka era olwaleero tubalabyeko nga babadde basaala ennyo mu mikolo gino nga bagijjumbidde bannamasaka balabudde kiri kibuga kyabwe abasajja batuleke tubere mu sitwako kubanga tufiiriza abaana bangi wano baagala okwesimbawo naye bawulira embeera nga kutanale bwabeera ku bibi lwaki bakyaza onalebo Kakeeto ne balimu kyaza ate abalala ate nojanga oyogera ebigambo okuba kibiina kya Nup bannange enkole oba wa Nup beera wa Nup oba mukatuliki beera muki manyi bano balowooza abantu tebategeera byonna mpuuga bye mukola abantu babiraba abo bavubuka Kyagulanyi yasomesa abavubuka babaanalayizinga kati Lutamaguzi mpuuga wakubye essimu baleme muyita ku BBS olw'ebigenderera byo mpuuga nkugamba ebigambo bino ejjaliri lye ligenda okusuula mpuuga bano abantu b'e Masaka kankulage babitegeero ono musajja ali mu dduuka lya analayizinga nsonga laba sebo owekitiibwa Pokeno owessaza ly'e Masaka sebo owekitiibwa Pokeno evidence nyingi zigudde e Masaka wano naye nga tovaayo kuzoogerako ku kazindaalo era tewazoogerako nga zinyigiriza abantu ba bulijjo nyingi zibaddewo mu Masaka wano naye nga tozoogerako kati ku Sande wabadde mu kusaba kube nalabyeko wabaddemu nga mulimu ne Honorable Mpuuga nga mulimu ne Honorable ono Owakalungu East sebo olina ebigambo byewakozesezza byabadde byakuvoola era gwe wavodde twamutegedde naye ntwala omukisa guno okutegeeza wagambye nti omwami Honorable Mpuuga mwamuzimba era ne mumuteekateeka naye ndowooza mu bamuzimba bw'obanga walimu kirabika mwakozesa ku mmuli emmuli ozimanyi kati emmuli ezo enkuba yatonnye emmuli ne zimenyeka kale temwamuzimba bulungi singa mwamuzimbisa 99 yalibadde munywevu naye mwamuzimbisa mmuli yensonga lwaki enkuba bwe yatonnye emmuli zavunze ne zimenyeka omwami gwe wayise ekimererezi ye mwami atuusizza ku bitiibwa Mpuuga yabadde tafunangako gwe wayise ekimererezi tegeeza gwe mukulu Pokeno wagambye nti ekimererezi ekyo ekimererezi kye kyamulonda ku bwaluupu simanyi oba ekyo badde okimanyi
era ekyo ekimererezi kyekyamulonda kuba sekuritale kuba deputy president wa Buganda, era ekyo ekimererezi kyewagambye kyekyamulonda kuba commission. Kati nga ggwe akiikirira Buganda okuvaamu ebigambo ebivuula omusajja Omuganda munno guye kimererezi, Katonda akusaasire. Sina kyenyinza kwongerako ku ebyo. Nino ba amawulire ga Waiswa Mufumbiro mulindeko era mubeereko sharinga message. Abantu bawulira naye bano bampuuga, abantu bawulira batudde mu meeting ku Lwokuna nemala essaawa 3 abo bonna baseggona bamuwanga Kivumbi baani nga bateesa tukoze tutya kuba Bobi Wine ali kumaanyi g'abantu, tali kumaanyi ga mundu nga gwe Mathias Mpuuga. Kyagulanyi ali kumaanyi g'abantu ate bagoberera. Nase ne mbagamba Mpuuga n'akabondoko Waiswa Mufumbiro mwagala kumugjawo, Waiswa Mufumbiro mwagala kumutta. Waiswa Mufumbiro nenkulabula negamba Mpuuga, nabadde nakyogedde live yakwosa ggulo, negamba Waiswa Mufumbiro wafunira obuzibu ewuwo tumanyiwo ekyengera, Mpuuga ewuwo ekyengera wosula tumanyiwo, ebizimbe byoyina tubimanyi, Masaka mu Soweto wosula tumanyiwo, data mine tumanyi weeri, Kyengera Molo tumanyi weeri, ebizimbe ebiri Masaka. Negamba Waiswa Mufumbiro pulani zonna n'abavubuka be muteeseteese n'embeera yonna ey'okumutuusaako obulabe mwakikolako emabega nga Waiswa yakajja ku bwogezi. Abasajja ne bajja ne balumba amaka ga Waiswa Mufumbiro, ne bajja ne batulugunya abaana be. Mpuuga n'enkulabula kuba ddiiru zo zonna nzimanyi, gw'okolagana naye Anita Amongi n'akabondoke nga bulijjo obadde mu Parliament ebbanga lyonna ng'osirise ng'obubbi bugenda mu Parliament. Taba kuba Ssennyonyi, taba kuba Joel Ssennyonyi tetwalitegedde bubbi buli mu Parliament. Igwe olwokuba badde bakuwa ekyoja mu miro, olwokuba Anita Amongi munnange omulerera ku balongo, olwokuba Anita Amongi munnange wamukozesaako naye nakukozesa, oba mu bya mirimo oba mu mbeera eri mwababimanyi. Waiswa Mufumbiro mwayagadde okumulumba ekiro ekikeesezza olwaleero, era nga mwagala kuggyawo bulamu bwe. Mwagenda ne mugula obuvubuka ku radio stations ez'enjawulo, mwasoose kubala ddiirwa eyo ku Lwokubiri, lwakuba ne Waiswa mugezi, lwakuba Mufumbiro mugezi, nga mukimanyi buli Lwakubiri abeera ku paalo. Era gwe Mathias Mpuuga mugezezzaako n'obuvubukavubuka okugezaako okunafuya Waiswa, ne muleeta ebifaananyi Ismail yabba TV yakola biki, byonna mugenda bituyita. Nze Katongole oli ne wajja n'anvuma n'angamba kino byonna mubiteeseteese okutunafuya, naye guno omulembe tegugenda koowa. Missoni yaffe yakuggyako Yoweri Kaguta Museveni. Mpuuga emyaka gyo muli mu generation y'aba Mufumbiro, mwe muli mukubbira, omaze ebisanja 3 oli mu Parliament, opangire Mufumbiro bamugye wafunemu ki, era gwe wennyini ozze olengeza. Njagala okulabula akabondo ke batumye akabadde kagenda okutta Waiswa Mufumbiro. Era security ya Uganda singa Mufumbiro afuna obuzibu, bano be bantu bemukwata: Mathias Mpuuga, Franka Gashumba ne omukulu ono gwe bayita Aruna Kasolo. Aruna Kasolo omukwano nnyo gwa Mpuuga, era meeting emu Mathias Mpuuga gye yalimu ng'okwaniriza Yoweri Kaguta e Masaka, Aruna Kasolo ye yamuyita n'amugamba jangu mission mubadde muzikola mwenna. Era ne mu constituency eyabedi Bwanika, Aruna Kasolo sente zabbe ez'abanna Uganda ayinamu hoteli gye bayita Solo Heights,
ettaka yaligula ku Mathias Mpuuga. Mpuuga si ono we wakane muli mu luko olujja Waiswa. Awo wali oyanirizaani esaaluna Kasolo wa Museveni agamba amaaso ago gayinza okwaka opposition. Basajjamu muleme kulimba ggwanga Mpuuga. Muleme kulimba ggwanga Mpuuga. Oyo omulabye. Era singa Nup tebakubaawo Mpuuga singa kati ali mu kisaawe e Masaka akubanga lumuhoza zze. Yuuyo omulabye. Bino bannayuganda mwebaze Kyagulanyi okujja. Yuuyo ali ku mukolo aluna Kasolo amwanjulira Museveni nti ono musajja we akutte ngabo mu buddu. Era yakulembedde omulimo gw'okusibisa ab'ebijambiya. Kaakati Waiswa Mufumbiro mwagezezzaako okumulumba. Ekiro ekikesezza olwaleero mwagala kuggyawo bulamu bwe. N'ebino byonna tubimanyi. Era mukulu Mathias Mpuuga Waiswa Asimattuse natafuna buzibu. Naye nkugamba ebigambo bino ze Julius Katongole mu Miransanafu. Mukama anansonyiwa. Mugeze mutte Waiswa Mufumbiro. Abedi nati mwatudde ne mugamba baani aboogerera Nup essaawa zino. Abatwenganga ng'aluna Kasolo amaze okwogera nammwe. Embeera Waiswa gye yateekawo ku NBS barometer nga Nambooza atunula butunuzi. Era President nkusaba weegendereze NBS TV. Bagiguluminze eveeye kulaga abaani abayinza okudda mu kifo kya Mpuuga ku Deputy President. Simama tia Luwanga Bwanika. Simama tweta lwaki mutulowooleza? Mulooza tetulina be tusobola kuwa. Era Mathias Mpuuga Waiswa Mufumbiro ogeze omukwateko. Kubanga mwayogedde Danaani Tamongi. Byonna mubyogedde aga Katonda mugulu ogenda otegeera. Ne Mpuuga waliize bano abantu bakugamba laba. Ulira. No, nothing, not even a cup of tea, because I opposed the Ndako. Mukulu Mpuuga Waiswa Mufumbiro ageza afuna obuzibu. Kimanya Abedi Bwanika sente zasayiningiddwa n'abagenda okutemula Waiswa. Muganda nga Waiswa Mufumbiro weegendereze entambula zo naddala kati ekiro. Era na zino TV ezikuyita simanya barometer extra weegendereze. Abakulu bano bali mu kaweefube nga bazibasasula abaana ku social media okulaba nga babajjawo. Era kyekiri ku Joero Ssennyonyi. Mukama wange Joero Ssennyonyi simanyi bw'ogenda kyusa security. Abamu baali n'Empuuga security team ekukuuma nga batambula ne Mathias Mpuuga. Era nga kabangali ezo baali Anita Mongi yabawa Mpuuga. Era abamu lwaki tebabalekedde Mpuuga kuba bamulekera security ye ne kabangali azina. Joero Ssennyonyi muganda wange weegendereze. I repeat. Joero Ssennyonyi ewaka ewuwo weegendereze. Abakuumi bano be baakuwa weegendereze. Kyakulya ki ky'olya? Joero Ssennyonyi olina olutalo lwe watandise Anita Amongi. N'akubira Mathias Mpuuga ne banne banoonye how ngeri ki gye bagenda okukkakkanya. Era nkugamba mukama wange Joero Ssennyonyi bwe kibanga olina obwongo njagala owulirisa ebigambo bino. Ssennyonyi tebakwagalangako kubanga oli ku mazima. Ssennyonyi olina olusaayi lwa Kyagulanyi. Ssennyonyi Mpuuga yakuwa woofiisi nga n'eddagala balitadde mu ntebe. N'eddagala Abedi Bwanika yamugamba tosobola kuwaayo ntebe. Lwekyakuyamba Ssennyonyi ng'oli musajja musabi. Singa essawa zino oli ku kitanda ng'olanya. Eddogo eriri mu Parliament, okusamira okuli mu Parliament, ne Matayo Mathias Mpuuga bakimugamba. Era nga bo kye baagala Ssennyonyi amala emyezi 2 agwe wali ng'olanya. Agwe wali ng'olanya. Ssennyonyi oyo Mpuuga essaawa zino President Kyagulanyi Mpuuga bw'aba tazizzaayo ssente, bw'aba talizayinize, neeke mutusaasire. Neeke mutusaasire. Bannayuganda tetugenda kukkiriza buli bwanguzi. Kati abasirusiru kasita ekintu kino kikoma bwe kityo bagenda gamba olabye Bobi Wine omusajja amutidde.
Mpuuga atandika otambula nga akajjala nga ssente w'omusola agiridde. Ebintu bingi bano abasajja e Masaka bali ku Muhoozi project bali eri be bagamba azze atuuse. Muhoozi abantu babasombye Sembabule, abamu babajje Mutukula, abamu babajje Gomba, baasi zitwala eri. Naye nga Museveni mutabani wa tasobola na kusala musango gwa family ng'ayinza kulembera ggwanga ki. Museveni muleme kutusiruwalirako. Era njagala okubategeeza Muhoozi bwe weetunuulirawo n'olaba olowooza ensi yo bano babendi baanika abakuwaga. Lino eggwanga bannayuganda tolowooza biri awo bibizibizi ebitategeera. Kitaawo yasse bannayuganda, kitaawo yatulugunyizza bannayuganda, neewuunya bannayuganda naddala bali mu Greater Masaka, abali mu kusiriwala, abali mu kwepamira nga bwe balya. Bannamasaka, Muhoozi oyo kitaawe yabalumisizza obwavu. Mulinganga Abraham Lincoln kye yakola, n'akonjola enkoko n'agijjako ebyoya n'agita n'egenda ng'amaze okugimaamula n'agikanyulwa kasooli n'ekomawo. Naye osanga ebivubukavubuka eby'ekisiru babiwadde bu t-shirt biri mu kubiwogana Muhoozi. Kati ani agenda obbalwanirira? Tolowooza nti revolution eno olwanirira Bobi Wine. Muli mu kusiruwala, abantu bali mu basiruwaza, babendi bali mu kulya ssente, Bampuuga bazimba bizimbe, naye ali balwaniridde Kyagulanyi. Muli mu kukola bya kisiru, bawadde mu t-shirt bwa 2,000. Abasajja babbye eggwanga si bannayuganda. Bano abasajja banyamulenge bajja wano, amataka gammwe bagenda gatwala. Museveni abafuuse muli baavu, n'abagenda obbalwanirira muli mu bamalamu maanyi. Oyo Muhoozi talina kapasite okulembera ggwanga si munnayuganda. N'abaka parliament musirise. Can you imagine? Muhoozi is a serving military officer. Ali eri n'otunula ababbi abafere be bamwetoolodde, n'otunula Gasumba Mufere, abo bonna babbalamu, nammwe abantu b'e Masaka ne mukkiriza ebyo ebintu eby'ekisiru. Ne bannayuganda mugenda kubonaabona kasita mwesiruwaza. Mbagamba ebigambo bino Muhoozi n'ekitaawe mission gye babalinako temugimanyi. Era omutima omubi gwe balina. Kati mwe mwesiruwaze, Bobi avuddeyo abalwanirire. Kyagulanyi ayimiridde ku nsonga. Kati muwuliriza ebikulembeze bibawa propaganda. Nammwe ne musiruwala. Nammwe bakadde baffe ne mudda mu by'ekisiru. Bobi Wine emyaka gy'amazeewo ayimiridde ku nsonga z'abantu. Kyova olaba bano Babeedi teyabasangawo, Bampuuga teyabasangawo. Baali bakola ki obudde obwo? Baali bakola ki? Mpuuga abalaga bizimbe bye yazimba. Mbuuliraayo Mpuuga mu budde bwe yabeerawo nti bakola kino ekitwala Museveni. DP baagibeeramu teri wa Museveni. Bano obubadi bwabwe beerimbise mu bw'ebitiibwa. Neffe bakatongole tetugenda kukkiriza musiru yenna kumanyiira Kyagulanyi. I repeat, Mpuuga abaana b'abantu bafudde, abaana b'abantu battiddwa. Mathias Mpuuga, nkugamba ebigambo bino n'Abeedi Bwanika Osima Juliet Kakande, mwenna ababaka abali mu kwebuzaabuza muli ku musaayi gw'abaana. Fulaka ssente zeyattibwa w'e Masaka mu bulumi obw'ekitalo, naye mmwe muli eyo muli mu kulya ssente kusiruwasa bannayuganda. Ne bw'aba muganda waani, ne bw'aba taata waani, mu luno olutalo tugenda kubeera bakambwe. Njagala okutegeeza bannayuganda, muve mu kumumunyala, muve mu kwesiruwaza. Bino bibali mu kuteekawo bali mu kwonoona ssente zammwe ezaali bakoledde mbu bategeka Muhoozi project. Mwe bwe mutunula Muhoozi ne kapasite ye ng'ayina, kubanga ebyobuwanga byamwetooloola omutwe gwonna, tasobola kukulembera Uganda. Era n'ekitaawe Katonda yamuwasa kibirigo y'omwana, kubanga ebyobuwanga byamugira. Tetugenda bannayuganda basiisiriza. Bwe muba nga musazeewo muboneebone, bwe muba nga musazeewo emyaka gyammwe egy'obuvubuka mubeere baddu, mubeere bwe mutyo. Bobi Wine temumusasula balwanirira. N'olaba ekivubuka kye ewaka ne kyambala ka t-shirt ka Muhoozi nga muli kabanja ettaka baalitwala, mwakamala okuziika mwannyinammwe e Saudi Arabia bamuggyemu ebiwoowoolo, naawe n'omukubira mu ngalo ne bakuleetera omutwalo n'osinika amannyo n'onywamu walagi. Mwenna mulinga nkoko babakanyugira ccacu. Lwaki mwesiruwaza? Lwaki mwesiruwaza bantu mmwe? Fulanga Gasumba yajjeyo abakuŋŋaanye n'ebbalamu ng'abankuseere. Bajjajjaffe e Masaka baayinanga emmwanyi,
emisiri gy'emmwanyi ng'ebizimbe babiina nimwe ab'omulembe guno ani abaloga bo bitajja kujja mu maka gammwe abamatize bwe mba nga byayogedde temubiwulira bwe mba nga muli mu kwesirwaza oli najja nabba ssente korapusoni ekintu korapusoni mukimanyi oba muli mu kusirwala busirwaza eddagala teriri mu malwaliro e Masaka abakyala bazaalira ku seminti abantu baavu bakadde baffe bakaddiye bampuuga be beegabira 5 bo binajja ababuusa abalage kye mwamusaba ne muddaawo no wakitibwa affe yamukutteko era ne muddaawo bannaddiini n'obatula n'ogamba father enguzi ogimanyi kati Uganda ki gye twagala Pokino Uganda ki gye twagala Bobi bw'aba temusobodde kuyimirira naye abamu ku nsonga eno ng'abalaga Uganda gye twagala Museveni munenya waaki abampuuga bwe basooka okwegabira ssente muziraba ssemujunganda zibadde beewa mu paalamenti eŋŋendo bali eno baabasiba kantuntunu najja ku CBS n'ayogera olulimi lwe mwagala Bakeni Lukyamuzi baayogera oludikya ne boogera oludikya Museveni akyaliwo ne bajja ne babalimbalimba essaawa eno osanga omusiru nga naye atudde kasimu awuliriza bya mukaaku bali mukuba goloza ki Bobi bamukuba nsobi ki gye baleeta era ensobi ze bamuleetako mbu eggulu ebyo simanya ez'emmotoka baleeteyo ensobi endala naye ng'ezo si nsobi propaganda mbagamba ebivubuka naddala ebiri mu Buganda ekiwagira muwozi mu kiraawe oyo muwozi emizimu gwe gikuba Babalamu mbatunuulire kabineti gye balonda nzeire muganda wa Museveni kati nammwe mujja kubeera mu kusabiriza paka